Essaala ey'okusaba Obutukuvu giyite St. Joseph Purity Prayer. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Yosefu omutuukirivu, omukuumi w'ababeererevu ne kitaabwe, okubeera obwesigwa obutaddirira, Katonda yakukwasa obutukuvu bwennyini, ye Yezu Kristu, n'akukwasa ne Mariya, nnyabo w'ababeererevu. Olw'abatereswa abo bombi, Yezu ne Mariya, abakulembera ebyagalwa byonna, nkwegayiridde n'okukwesengereza, mponya buli kigwagwa kyonna, ompe emmeeme eteriiko kabi, n'omwoyo omulongoofu, n'omubiri omutukuvu, ndyoke mpeereze Yezu ne Mariya nga ndi mutukuvu ddala. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Mu Luzungu. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Joseph, Father and Guardian of Virgins, to whose faithful keeping Christ Jesus, innocence itself, and Mary, the Virgin of Virgins, was entrusted, I pray and beseech you, by that twofold and most precious charge, by Jesus and Mary, to save me from all uncleanness, to keep my mind untainted, my heart pure, and my body chaste, and to help me always to serve Jesus and Mary in perfect chastity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.